this. Oli muyimbi we gwanga Uganda. Buli ekikwatana ku muyimbi oba oli awo abamu nawe kikwatako. Omukulu Gravity yavuddeyo nakubira abantu omulanga. Nyamba. Era yagambye. Sandi agadde nnyo ku kola ki? Amandi agadde nnyo. Jabulula lunaku. Jabulula mukama ebirungi byampadde. Sagala nnyo nnyo. Bagamba ba. Sagala. Nawe chikomboze okumanya nti katonda kawe. Siga bisoto. Like oba nkugambe nti akale omuganda ndo zategedde kyentegeeza. Tusigale ku mulamwa. Ogutugattako. Njaganye ebingattako nga spice brand n'ebigatta ku bawagizi bange. Mukwano, sagala nnyo kwetaba mu bintu bitali byange. Ebyange byenkola nga nze. I call you, I let my people know, I let my fans know. So ebitankwatako byesibadde involved, sagala nnyo byeyingiza. Ndina omusaayi gwa Yesu omuyitirivu. Essaala abantu bansabira. Nze buli we mpita ngamba tukusabira, tukusabira ne ngamba otyo. Nze olumu neerabira n'okwesabira. Naye nkimanya essaala z'abafaani bange nnyingi nnyo ne Katonda wange atambula nange. Naye okola charities ez'enjawulo abantu obaagadde. Lwaki nawe tobako ky'obawa abantu b'ebusaaba? Ate mmale kujja kugamba bye nkoledde ab'ebusaabala? Nze mmale nzije byekugambe? Ebiba byange byange wakati wange n'abantu bemba mbikoledde. Toyagala nnyo kubikolera mu kamera. Bye njagadde okukolera mu kamera era mbayita. Kati temuzze? Muzze. Press conference ya 22 bet. Ebirala mpasazeewo byesigaliza nga nze. Nange kya endorsements naddala nga industry yaffe bw'ebaddenga. Kampani zaali mabega kawo tezitrustinga nnyo bayimbi na brandi zaabwe. Naye ndowooza ebintu bizze bikyukakyukamu. Nebaza Mukama. Saalowooza nti tunaatuukira ddala eno. Like, you know. Ng'otuula no kampani n'ebeera eyo n'egamba nti omuyimbi oyo ate nga eyimiridde. They are willing to spend on you. Otambule ne brandi yaabwe. Omanyi abantu bakwagadde nnyo. Batuuka n'okukusaba nti nno weesimbewo. Okumanya nti nno abantu bakuteekamu obwesimbu. Byenkola. Byenzize enkola. Sisaamala kwesimbawo. Era njasigala nga mbikola. That is nga Mukama mpadde obusobozi. Ebyokwesimbawo right now. I'm still very young. Kyali muto. Nkyali n'ebyokola bingi. Ate ebintu byaffe wano birimu ne tiyagaasi. Nze mutya. Nkya tiyagaasi. Kati kansigale nga nkola byenkolera abantu. Nga nze Spice Diana omuyimbi waabwe n'abafaani bange. Kuba banabo banziriza kati nange mbanga abaddiza. Seetaaga ate kusooka kwesimbawo. Kubanga ekyo kyaffe wakati waffe nze nabo. Yeah. Kituufu ng'abantu bwe boogera nti no politics ya ssendongo ya Uganda. In a way, somehow. Kuba kati edda ffe twayimbanga buli wamu. Buli wamu nga teri agambye, ate oli wagundi, ate kino. Nga ffe tubimanyi ebyo. Era nga kampeeni tutuuka ne tuzikuba. N'oyimbira abantu ab'enjawulo ennyimba. Nayimbiranga ba MPs ab'enjawulo nga sagana okumanya kikyawagira. Ye kasajja n'ampa ssente kubanga bizinensi yange. N'angamba nkolera akayimba kange bwe kati. Nga omuntu mwanajja mu dduuka lyo n'akugulako ekintu. Buli omu n'akwatagage. Naye ennaku zino nga w'obiraba. Abantu abo balina gye bakwagala bw'otadde eno ate balina gye bakwagala n'eno ate nga luli twabeeranga ffe tubaawo. Kubanga audience tuyimbira tobuuza bano baani, bano bawagira ani, so ng'ojja n'oyimba buyimbi. N'ogenda kozi endongo etugatta teyina kutwawula. Endongo erina kutugatta kusanyuka. Ebirala ne mubiraba nga muzzeeyo ewaka. Biriimu na ssente tebiriimu ani ani. Ndowoozaayo just etuuka nga kyekiriwo. Ne tulina kukwatira wamu bafaani baffe kutegeera n'abantu kumanya n'abayimbi nabo baleme kukozesa ate ekyo kukyekuusa ku bigendererwa byabwe birala. Leke tusigala ng'endongo kale etugatte ebirala bitwawule naye endongo enatugatta. Kye ngamba kati nga byobuuza ya politics omuntu asoba nga takkiriziganya naawe mu kyokkiririzaamu oba ng'ebyeddiini omuntu agamba nze ndi mulokole nze ndi musiraamu nze ndi okitegeera. Endongo temanyi oba onaali ki oba kyovola nti mu basiraamu waliyo endongo amataali mu bulokole waliyo music mu bakatuliki waliyo music so music is just for everyone. Nga ndi bize kwan. Ne nkukwasaamu olunaku lwange lumu bwe luti. Nyinza oggwa eddalu kati nabo bansula eddalu nfuniramu wa. Nze njagala ebinsula eddalu nga mbifunamu. Kawe mutu ne wanjogerera ki nga sikufunamu tolina kyoŋŋamba.
sina luyimba mukwano wano manyi byenkoze mu ntono zennina kati nze ebintu byabantu abalala tebindya because I'm busy byenkola byebingi and everything is moving well. Hey, bangame nti gwe ne waire mwagala kuzaala baby. Njo kuba julo luyi. Njiyambuza. Bangame nti gwe ne waire. Mwagala kuleta sebo mwana mulala munsi. Okuleta oluyimba mpozi kyobo gamba oluyimba ebi bigambo. Abangambe oyo yakaye. Anyway. Onakolwa yote bade tu bade official launch. Ya brand ambassador yense kenyini kama kogera owa 22 bet company ya betting mu Uganda wano yesinga wetuogerera kolaga nayo ne Waire. Waire yavudde Kenya Nairobi okujja omuku ku team ya 22 bet ngaba banda gaili abantu nga brand ambassador wabwe kutambuza brand yeno oji promotinga Uganda yonna so kyetubadde ko leero. So bafani abamu ne bagamba tukoleyo kakayimba of which tujja kakola kubanga Waire sajjamu abaddewo ebintu abimanyi atayimba bulungi nyo is talented ate ne kampani ya fega mibaso chikwatamu ne bat sponsoring kati why not so tomanya he might be on a track with me concert ya Rema iliyonga 23 February and twali tuitaita ngawo manyi togira yogera unaano nangamba spice olabo otya tunonye mu kuchikumba so mbadde kuba ku timu ye ya ba designers era tugeza ko chikwasaganya yena bimukola mu mya batesi tuve wano kubanga mkwana.